mwebale kwekuumira ku mukuto gwa Uganda lifestyle amanya nze sigaba muri shiti ayoraje musiziro okubanga mugoberera mbagala nnyo yita ku namba eri awo wansi ojjanja ebiwendwa dezizonna bwa manga akati ninamu emboozi eya Zuena ninamu emboozi eya munnamawulire eya smartuso mukwatira mu elevator aninamu emboozi eya president w'eggwanga erya Rwanda eya gavumenti ngenda kubeera nga nyingira omulimu gw'obwamawulire akati omukyala Sandra Kahumuza onono munnamawulire wa TV eya NTV ya NTV yagenda mu ggwanga erya Bugirimani mu kibuga Berlin era wagenda n'amaliriza ebyali bimututte akwe kusalawo akomewo ku butaka e Uganda ne munnange abali balinnye kenyonyi mubitegeera yasobola okubanga efuna mu stopover awe Istanbul mu ggwanga erya Turkiye oba take munnange waneno agamba nti waliwo yagenderera okubba passport ye mukwetegereza nga passport ye tachajiraba kati mukunonya passport nga tajiraba waliwo ofisa yavayo ne yefula munno aze kumuyamba munaye mukumuyamba webali nabagenda masono okubeera nga balinya elevator kati wakatyawo mukugenda weyatandikira okumwefulira n'atandika okumutiga n'ayagala okumukozesa mpaka nayagala okumusobyako ono yayambibwa bweyambibwi munnange oti yasobola kubeera nga akola ekikolwa ekyo olw'ensonga nti elevator yatuuka ate nasobola okubeera nga yeetaasa ne bantu bangi nnyo bakwatira mu elevator soosanga abasajja basatu mu elevator kumbe ba mukwano kazi watu n'oyingira ate ogenda okwekanga nga bakwefunidde so bobanga olinya elevator kuba kati bebizimbe byaba basajja osanga ekizimbe nga kirina emyaliro 50 elevator wetuukira nga bamaze okwejjirako eyaabwe so mufube okulabanga mwegendereza kati Zuena munnange agenda masono okubeera nga ajaguza amazaalibwa ge kasurprise ako omwami we Moses Sali oba big size bebe cool agenda masono okubeera nga akamukolera wano bannamawulire bagenda masono okubeera nga bamubuuza ku nkolagana ye n'omukyala Barbie Kyagulanyi oba Barbie Kyagulanyi yagamba emabegako eri baali bakwatagana n'omukyala ono naye olw'okuba nti obutakkaanya bwajjawo wakati w'abaami baabwe baasalo nabo enkolagana egende masono okubeera nga ekendera mpolampola kubanga munnange omwami wo aba alaga nti nno abiifingooli ari kiba kizibu nnyo mu abakyalo okubeera nga mukwatagana muyinza okufuna mpalaniraako newankubadde nti baneeno bo ng'abantu abakulu teri n'omu avaayo kuvuma munne oba kuweereza munne bigambo bisoomooza ng'ate bali eri abaami bo ng'abakyala basigaza ekitiibwa kyabwe naye n'agamba nti ate abaana bakyagulanyi bakwatagana nnyo n'abaana ba Sali oba Moses Sali bebe kulu bo tebalinaako buzibu era bebasinkagana Kampala nga sinkanye Alpha obani yenayina omulala tebalinaako buzibu era boogerezeganya ne banyumya n'okuseka ne baseka n'emboozi n'ekwata akati so alaga nti bo nga bo wadde emboozi teriiwo y'amaanyi era tojja kulaba oli nga positinze nti happy birthday Zuena Kirema nedda tojja kiraba naye ate bo tebalinaako buzibu okuleka abaami baabwe bwe bagenda masono okubeera nga beebiifinga omukulembeze eggwanga erya Rwanda onono yalangirira nti agenda kuddamu okwesimbawo omwaka ogujja 2024 kati ono yatandika okufuga eggwanga erya Rwanda okuviira ddala eyo mu gihe 9 era bw'atandika okulifuga ne guno gujwa akyabakalakata akyabafuga olya bulungi nnyo kati waneno yavaayo n'abuuzibwa ekibuuzo bwaba awumudde ebyobufuzi kikyasuubira kubeera ng'akola yagamba nti yeegomba nnyo omulimu ogw'obwamawulire era w'anaabanga avudde mu bino ebyobukulembeze okubeera pulezidenti w'eggwanga eryo ajagenda maaso n'okubeera ng'akola omulimu ogw'obwamawulire nga bw'olaba kyenkola oba nga w'olaba oli asaka ku luguudo kyakola
oba we mulira ku radio abasoma mass communication yagamba gwe mulimu gweyegomba okubeera ng'akola. Kale abyebyo nze Sigawa Morishid.